Bino byanjiddwa mu kulamaga ewa Musinyori Ngobya ekitovu ng'emikolo gino gikulembeddwamu ekitambiro kya misa ekikulembeddwamu bwana mukulu w'ekigo eky'ekiziba Reverend Father Stephen Kijambu ng'ono asabye abakkiriza obutaggwaamu ssuubi olw'embeera ebasoomooza gye bayitamu wabula bajjukire nti Mukama Katonda waali okubalwanirira. Si enkomerero naye engeri Katonda mwayita gwe otegeere ekinene kyagenda okuwa ekijja gy'oli. Amina. Katonda ajja kufana ekintu ekikuli obuli. Avunanyizibwa ku byokulamaga ewa Musinyori Ngobya Reverend Father Henry Kasule ategezezza nti okulangirirwa kwa Musinyori Ngobya ku Bwesiimi kuluddewo olw'okubanga wakyetaagibwawo ekyewuunyo eky'enkukunala. Wano we banjulidde omwana omukristu ow'emyaka 14 ategeerekese nga Nakawesi Angel ng'ono yawona ekituli ekyali ku mutima gwe. Akusoomoozebwa kw'olimu tokkiriza kubona abana kw'olimu, tokkiriza kujegerekebwa kw'olimu. Mwawulira ebigambo ebyagwa Essalama School for the Blind, abaana 10 abaafa abajjo omuliro, baana bamuzibe tibalaba naye bandi mu kisulo ekyo mwalimu abaana abala naye 10 lyakola ki? Kyokka mubaasobola okuwona omuliro ogwo mwe mulina omwana waffe ate omwana oyo yabatizibwa wano. Mu balala baayogeddeko Ngobya byakoledde ebyewuunyo y'omu ku baana abaasumattuka omuliro ku ssomero lya Salama School for the Deaf ategeerekese nga Sylvia Namugerwa ng'ono yabatizibwa Ngobya era aludde ng'amwekwasa. Era kolo nnaku nali musabye nga nsamye n'essapule nga naina Bible nga eri mitwetwe nga sapule nakabo gisoma nebaka kikakasiza ddala nga Ngobya yeyakola ki yeyatukolera ekyewuunyo ekyo era bwe yatutwala ku ssomero kati ku luno olw'omuliro omwana ono twamugamba nti eyakutwala mu ssomero Ngobya. Bazadde bannakaweesa okuli kitaawe Wangi Peter ne nnyina Beatrice Nasiwa ab'ekitooma Ssembabule bannyonnyodde ng'omwana waabwe bwe yali yazaalibwa n'ekituli ku mutima era nga baatuuka ne mu malwaliro ag'enjawulo okuli n'emulago nga bano baalagirwa okumutwala mu ddwaliro mu India wabula ng'olw'ebbula ly'ensimbi kwe kusalawo okudda ewaka nga bwe baabalagirira ewa Ngobya. Annyonnyodde nti awali ekituli ku mutima kati waliwo nkovu nga kino kyasobozesa omusaayi okutambula obulungi era nga kati omwana mulamu katebule. N'omwana ne maama we ne tujja ne twebakayo ne tusaba ne tusaba n'agenda okulaba omwana agenda akyuka mpola mpola ng'embeera egenda ekyuka yali obubi ennyo agenda akyuka nagaruka mutima gwali gukuba ennyo tegukyakuba kati y'enjawulo gyendabawo omwana gy'ayina. Abantu okuva mu biti eby'enjawulo okubadde bannabyabufuzi nga bakulembeddwamu omubaka w'essaza ly'ekyotera John Paul Lukwago Mpalanyi bawanjagidde Musinyori Ngobya bannayuganda abaasibwa mu makomera bayimbulwe ssaako n'abalala abawadde obujulizi nga bwe bawangula obululu ng'ono yaabwe bawanguza. Bano embeera mbi banyiga ndowooza Father Ngobya ajja tukwatamu atusaasire ensonga zino zikoleki. Ffe nga bannabuddu twenyumiriza nnyo mu Ngobya ono. Agala Musinyori Ngobya era ndowooza wendi bwe byagandanga nga ngenda wali ffe waffe tulina ekifaananyi kye ngaŋŋamba wali omumanyi baako ky'okola mpitewo.